weesibe bbiri. Waliwo ebiteegaanye ojja kuba oli Buterevu okyali mu programu weesibe tukyakubaganya ebirowoozo ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda nga wetwogerera kati ekikwa eky'emyaka 2 oba n'okusoba kuva 21 nga ennyonyi oba yesu okubeera nga tutambulira mu bbanga nga eggwanga lyattu Uganda kyandibanga kiweddewo wenjogerera bino oba olabira bino nga ku makya oba makya ga leero Uganda eyingizaawo ennyonyi agenda okufuna okuva e Canada era ng'omukulembeze w'eggwanga His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni abadde bulungi nnyo entebe ng'era bw'obirabira ddala ku makya zibadde obudde bugenze okuvaako eddiba nga ennyonyi already buli kimu nga kiri bulindaala era nga bw'ozirabira ddala tusoose kufuna bbiri endala zijja kuba zijja nazo mpola mpola so bingi bye twagala tutegeere ku nsonga eno tuleme kusagambiza tuleme kusanyuka nnyo bingi bye tulina okutegeera amayinja gonna agabadde gasigaddeyo tugabikkule tutegeere ebituufu ebya ownership bangi nnyo abakyabirinako akabuuza nga nange kwendi saako n'ebintu ebyokugamba nti are we ready oba kuba ebizibu ebyaliwo mu 2021 ekyaleetera n'okubeera nga eri tusooka tubiyimirizaamu simanyi oba omulundi guno byaweddewo oba tuli ready okubeera nga tubihandolinga oba tuli set okubeera nga twetereeza then ebyobufuzi ebintu bijja nnyo mu ggwanga lyattu Uganda nga obirabya dda bisa okuvaamu enkulaakulana naye bannabyabufuzi ng'ojja kutera ne mu palamenti mwennyini okuba ebitandikira ne bagamba gye tulese emivumba tebijja kukola tebikola ki nga bambaga nti kiyinza okuba nga n'eggwanga oba tebalyagala zino ennyonyi oba eno industry is it safe from politics actually ebyobufuzi si bibi naye ebyobufuzi ebikulaakulanya so ebya Uganda byosijja gamba nti the fact is tebikulaakulanya tebirina gwe bikulaakulanya enguudo ezisinga zikyali bubi according to what I studied the politics we play in Uganda is not developmental kujjako okulya enguzi n'abantu okweyagaliza but we mu studios nkyalina mukulu Katerega saako ne mukulu Kasozi Samuel bwe tukyakubaganya ebyoza ku nsonga ero bwe tunatufunye akadi tujja ne kutunuulira omu eyasonga wayagala mu maaso 2021 nga kakati kiyinza okuba nga kyamwononekera bw'oba oyagala emirembe mu Uganda kola bibyo kola business naye simanyi nja kikonfaminga nti oba bw'osonga awantu awamu ng'oyagalawo nibanga ekkubo ery'okwekalakaasa ojja bikolera mu nnyumbayo ojja okuliira ojja okolera buli kimu ng'emagere kati gy'olina okubeera nga busaabala saayo balala my god anyway tujja kuba nayo tubitunuulira mukulu Katerega wa National Resistance Movement otugende nti bannayuganda kituufu tugwanidde okusanyuka naye nkyayaga tujjayo kiri ekinyusi ku nsonga ki lwaki tugwanidde okusanyuka kiri mu giraasi lwakuba sebo moderator njagala ensonga eno okugiddamu nti abantu bannayuganda abamu balina eddembe lyabwe okwogera ekintu nga bakiraba era endowooza y'omuntu kyabugagga kye naye ffe abazze batunuulira Uganda yattu era kino tekizze mu nsobi nti eggwanga libadde lirina ebyokukolako bingi biri gumu bwe lyawummuza ennyonyi kwegamba nga yali efuuse burden eri gavumenti itizeeke nga wonookola bizinesi olinayo ka faamu olinayo ennyumba z'abapangisa olinayo ka hardware okwasaganiza ebintu bingi kati n'osanga nze lumu nali ntandise okulima naye nagula obugaali negula ebifaliso ebintu netwala abantu okulima eziroobwe naye sebo abantu banfuukira abasajja kino kiweddewo akawunga bakatunda ebijjanjalo babitunda okitegeera neŋŋamba kansobe concentratinga ku kintu kino na kino ntambuza obulamu okitegeera so kirungi okuyingira mu kintu ng'okyetegekedde olwaleero nze ndowooza nti gavumenti yeetesitese bulungi okulaba nga ekomyawo ekitongole kyaffe ekya Uganda Airline ate kankubuulire zino ennyonyi omukaaga era tezigenda kumala bannayuganda nze mbeera ku airport era tulowooza nti gavumenti erina lipooti eyo abannayuganda balinnya ennyonyi paka obudde ku makya 24/7 sente nyingi era ezikozesebwa abantu okubeera nga 24/7 era mmanyi
ennyonyi zigenda kutukolera ssente ng'eggwanga. Mukulu Katerega oyogedde ku ekyokugamba nti kati gavumenti netefutefu oba eri ready. Bubonero ki obulaga nti gavumenti eri ready okubeera nga ekintu kino ekitwala mu maaso okwawukanako mu mwaka gwa 2021 ebyaliwo okubonero obutulage? Obubonero obuliwo mu 2021 bajeti y'eggwanga kumpi twali tusabiriza ebitundu nga 65 ku 100 eri abagabi b'obuyambi. Olwaleero bajeti ya Uganda actually mu Uganda kati essaawa zino nsobola okugamba ekizibu ekisinga obunene kati si kunoonya ssente naye kunoonya bazibba, kuziyiza ababbi ba ssente. Nzikanya naawe. Si kunoonya ssente era tebakulimba. Kati ewange ekira gyenva mu 2021 twayingira mu town council nga tulina budget ya 1.7 billion. 2016 tube tulina budget ya bumbi 4 nga town council. Twayingidde municipality division 3 ne municipality fenna kira yokka olwaleero tusoma budget ya obuwumbi 53. Ku bumbi 53 nga kira municipality is on record nga kira municipality esobola okufuna 6 ku 100. Yonga municipality muhakanizi secretary wa PS finance n'atujulirizaako. Okay. Oshaka kigamba eyo nkwaddeyo just katundu bwe kati kiramu gombolemu. So Uganda ng'eggwanga tuli mu ssente empya n'enkadde. Era olaba president Mugaseera ateekawo obukiiko kati yafaanira kalima yamuleese mu lyagonja poliisi biki okulwanyisa ababbi baki. So n'olwekyo nkakasa nti essaawa zino ennyonyi kitongole ky'ennyonyi ekyo kirina ekizibu kya maintenance. Kubanga n'abavuga obuvuze n'abakola obukozi mu nnyonyi asasulwa ssente nnyingi. Simanyi lwaki oba olwokuba nti obulamu bwe bubeera mu katyabaga abeera akolera mu bbanga naye ssebo sibe bantu abasasulwa nga bayenjiniya oba nga abasawo oba nga abasomesa. N'olwekyo kibadde kyetaaga okuteekateekebwa ennyo. N'ekirala okulaga Abannayuganda nti NRM tesuubiza byoya byanswa. Nzijukira yali speech ye President Dr. Museveni oluvannyuma lw'okulondebwa mwaka 2016 kana akalwa kasembyeyo. Mu speech ye yali ekololo n'alambulula ebintu ebimu mu kisanja kino byasuubira okubeera nga assaako essira ne gavumenti ye ne bakola nabo. And okay, it must be on record. Speech in Azem Nansoma. Yes, sir. One achievement at least. Yeah. I give him credit. Yes. Being nakati okumubuuza okuchecking and okubalances. Abafuna emirimu bannayuganda si bannayuganda. Abagenda okubeera ensimbi y'omuwoomu so wegenda okuteekebwa. But I recall his speech ng'ali ekkololo recently. Abafuna emirimu bw'otunula mu America. Essaawa zino. Munnayuganda anaaganyulwamu, that's the question. Yeah. Era birina nabyo okubanga tubalansinga. Kubanga oba America ensi gye tulowooza nga ekyokulabirako factory zaayo ezisinga obungi zirimu Abachina. Ng'olwaliwo America n'okwewola yewola ssente mu gavumenti ya China. America. So in terms of abakozi kubanga twetaaga abakugu batugamba fe Abaganda tulina olugero olugamba ssebo nti amagezi muliro. Bukola mwami Kasozi lumaleyo iwamuliraanwa. N'olwekyo okubanga tulina abakugu bajje bakole naffe ekyo tekitufuula nti ate kibi. Kasita abakugu batasussa ate bandibadde bakola bannayuganda ojja kwesanga abakugu bali kinana. No, actually moderator kankusange ebyokunywanga mu kugwa mu Uganda era nebaza nnyo singa beeyi ennyonyi yekka ku wansi abantu batambuleko artist mu East Africa. Nze nali e Kenya, nali e Tanzania, nali South Africa, nali e Rwanda, naye kambabuulire mmwe ensi endala ezitali Uganda abantu abasinga okuba ne ssente supermarket ez'ebbeeyi ebizimbe eby'ebbeeyi bibeeramu bagwira. Banne mukikoleko research bibeeramu bagwira. Naye mu Uganda otambula akasozi n'okavuunuka ng'amategula gonna era okulaga nti oli amuzungu buli mwana ku kyala bama nti ennyumba ya muzungu. Kyekiri mu Uganda supermarket zonna ez'ebbeeyi ebizimbe eby'ebbeeyi owulya mu kulwana e Kampala nabukeera alwana ne Gundu towulyamu muzungu
tukaliya letwanisiimye mazima ensi ziri endala bw'ogendayo ebyo bizimbe by'owulya bye balwanya simanyi nabuka era simanyani ate nebaza nnyo munaganda omukakasa nti kino agenda kubeera ng'akifunamu perfect kyeraga kyokka kati njagala ondagayo baasi ezisaabaza abantu oba kikugamba kyona kyolowoozaako nga kyamugwira ekibeeraawo nekikwasa amabbabba nyirabayo nekikwasa amabbabba banayi wano batulyako essavu kubanga n'amafactory abannayuganda bagakoze ekya ownership ngenda kuba nkijjako kyenja okukomerawo ewuwo kasooke nzijeko ewa kasozi essanyu libadde lingi nnyo ebifaananyi gye bajja kwerabaguza ozza obiraba kuva ku makya lwonna essanyu was it called for era nsonga ki zoemerako faamu nti kituufu essanyu lino libadde deserving then n'ekirala kyenjaga oteeko ekyokugamba nti are we ready ebya 20 twabiraba so essaawa eno tuyimiridde tutya tusobola obubonero obulaba tusobola okubeera nga ekintu kino tukiyimirizaawo a long run. So kanandikeko ku ekyo kyosoose ekya evidence n'ekyoku nti wentunuulira ekintu kino okusakisidinga kansabe kibeere nga President Museveni takikozerwa kye bayita bandi wagoni nti bandi wagoni olaba abalala bakola n'ogamba kankole nti 2021 Uganda Airline yegwa Rwanda eteekawo Rwanda Air so kakati Rwanda Air egenze yasooka n'ekola loss kati essaawa eno ekola amagoba nti Kenya Airways weeri Ethiopian Airways so President Museveni wabanga akikoze olw'okuba n'abalala bazirina tikankizeewo kijja kuba ki naye wananga bamaze okukikola oluvannyuma lw'okwetegereza ebyagaana kijja kuba kirungi so saaga kikolerwa bandi wago nti naffe katube nayo nga n'abalala we balina ekyo kyekyo kati ekirala lwaki ngamba nti ekintu kino nga munnayuganda omutuufu era amanyi ekiyitibwa national objective era alumirira eggwanga toyinza butavaayo okuwagira kintu kino n'obeera oli wa opposition n'obeera oli waki tukiwagire opposition abakikuba ojja kuba okyansaye ekya politics ojja kujja kuba mu balunzi balina olugero olugamba nti nno atamanyi kikula atuga kayana kato tino akalaba wanonga kato nawoza tukasobola kuvaamu nnume y'amaanyi so tuleme kutuga kayana kato tukaleke nti Ethiopia Emperor Haile Selassie nga bakagoba gondi second world war nga yakagwa mu Ethiopia 1949 yasaba America ne bagamba njaga America France ne Bungereza munyambe tekewo Ethiopian Airways naye ng'ekigimuteesaawo abiko obwavu obuli mu Ethiopia abantu abebweru baleme kumanya nti Ethiopia njavu nnyo naye kye yateekawo ng'ekigendera kyakubika so sikola magoba kati yemu ku airline esinga okubeeza omulembe so na wano kisoboka okukola ki munamba nnya mu nsi yes so kisoboka wano Uganda AI nema nefuuka ki ekyama wabula tuveyo tukiwagire tetukivumirira ya opposition ya dechi akizizaawo nti kiyamba nti weekiri nze wemuweera credit it must be on record omuntu bw'asuubiza kigwanidde atuukirize speech enazemu nengisoma bulungi I think yakyali kya namba nya like byakoonako ng'agamba nti Uganda Airlines mu kisanja kino era awo olwamaze speech yange nenkwata nentiikinga nti ekyakikozeeko well and good waliwo ekimu politics si yali awo w'okuguguba buli ddakiika nti waliwo kyokiriza yes ne tugamba tusobola tutya okuprotecting ekintu ne gavumenti newe basiya Museveni ng'endalezeeko eba eyina stepping stone kwetandikira tino naffe katwongereze kuno kuba Ethiopia Haile Selassie yavaako dda ne kuddako Deege ne kuddako Bamenge ne bongereza okwo mpaka kati so ekintu kino tetujja kukivumirira kaakati obuzibu bwe buli nti kutunuulira ebyasuula eri eyasooka wano wo tulirere tumaze okubikolako wano nti wootuna kisooka transparency si yeri awo erabika ennyo ti abantu tebasobola kunyonyo ti amawanga amalala bakulaga nti nno chief executive alondeddwa ayina ebisaanyizo bino era yoonona kino owe Uganda ani amumanyi bisaanyizo ki byalina ani asobola okusustaininga kuba kyangu oteekawo ekintu nayo kimaintaininga ne kikaluba anasobola okusustaininga then ekirala politics goyogeddeko waliwo awatuuka mu management politics teyeetaagamu mu byekono politics abe naye mu management teyeetaaga ti Ethiopian Airways ekigitadde tibayawula politics ne management
kyesusuubira wano nti no bajja kukisobola kuba politics afuga wano buli kimu n'akateetags bateeka mu politics so mu management kiri like politics ajja kukolamu kijja ku affecting ebikolebwa then ekirala employment nga tuganye nti ezimu ku benefit za kufuna mirimu yes sigana wotula kakati ngezi wapya ni Airways eri kulutinga abantu asukka 3 Sabena Airways yali ya Belgium ekola mu Rwanda yalina emitwalo 13 beri kurutinga so na wane emirimu jijja kufunika naye banega kibayina okumanya nti ekyokuwoza nti jijja kuwa pure abadduka tekijja kusoka waliwo ekyetaagamu expert knowledge abo bajja kubeeramu ekyo tetukiwakanya era omwami ono nga bwagambye ekyo nkikkiriza naye nti bano abalala abalondebwa abali mu management bali efficient nti amawanga gonna aga Africa nga tuvudde mu independence gateekawo airlines sisino naye zisinga zaagwa lwaki nepotistic appointment baappointinga omuntu just because of nepotism wapate wa family wachi ekyo kisudde ebisinga era ne Uganda Airlines kyekimu ku kyagisuula so wano kigenda kukolebwa kitya obuli wakati olowooza ekyo kyaweddewo ntandi so kidawutinga kuba obuzibu transparency ekyali balina okutegeeza ensi nti bannange chief executive yegundi tera twabidinga twali twaga bino na bino twamufuna nti yono ekyo ne kikolebwa ati manga gali baappointinga omuntu ng'alina knowledge ne kubye ennyonyi naye ojja kwesanga ano nga gwe baappointinze ng'olwamala okuba nti n'omwogezi wa FUFA najja mweni ali muba mutadde kuba kifu kyekizibu ekyo ennyonyi tejja kusakisidinga ejja kukoneraawo airline egaana okukola ki okukola ekyo ekimu then ne ku kino ekyagundi kyebadde kyaliko ekirala nti ekyasola Uganda Airline luli nti yatuuka ng'eri bankrupt ng'ekyali kyetagiza just government kuwongeramu kufandinga nnyonyi kyagaana airlines zonna ezigudde ezisinga revival ye yagaana tibali mu kwongeramu sente so ekizibu kya wano nti obusobozi webuli obwo webunaba webuli nkimanyi government ebulina esobola okwongeramu sente zinaakola ekyetaagisa tuwotuna example general singa bayenge nnyo okusoma ku bintu te Sabena Airways yali badde ekyokulabirako yali nene nnyo company naye neegwa naye ng'ekyagisuula nti baatuka okwaloketinga sente $2,500,000 baziteekemu we baziteekamu baagula ennyonyi eza Boeing ennyonyi 13 esente zonna ne zigwawo nga tebakyasobola kukola birala bali overambitious so nekigaana okukola so basobola okwaloketinga sente nga gavumenti bakyamuukirira nnyo na wano kisoboka ne baaloketinga sente ne zikola ebintu ne zisukka ne babeera overambitious oba ne zibbibwa eyo challenge ekyaliwo nti ng'enguzi ekyali wano ne sente ze basobola okuteekamu okurevivinga ennyonyi ziyinza okugaana so eyo ye challenge eriwo ku biyinza okwaffectinga Uganda Airline management politics kumuteekamu kyesinaba kubalredde ku politics noza producer njagala osooke ompe Honorable Lutamaguzi tuwire ebigambo bye ojja kunfunya Honorable Namboze n'abalala ojja kuba obampa tusooke tubawulirize tutegeere okay bwe kinabya radio ojja kubeera nga ombuulira tusooke tuwulirize tutegeere was it deserving ebigambo bibazze boogera tugeraganye n'ekintu kiri kyayogeddeko ekya national okubeera nga oli nationalist tutegeere is this the politics we need Munnayuganda kankuli politics oba ebyobufuzi si bibi bw'oba osomye political science ng'otegeera abategeera the right wing and the left wing politics bw'oba omutegeera yandibadde developmental naye owe Uganda yono nti ekyo buli ekijja n'oluguudo lwandiisa awatuufu ekyo kibi kati okwongerako ku ekyo nti mu politics batusomesa ebika bya politics bibiri eriyo progressive politics n'ebeerayo ne negative politics ng'oli yalina kujja kuvumirira buli ekiguddewo so kati abasenga n'abafuzi babadde balobera mu politics oyo nti nekyolaba nti no yes achievement wabula kuyamba buyambi kigende mu maaso bakivumirira so eyo negative politics then progressive yogerera then yoyongereko kubannyonnyola tusobola tutyo kyadvancinga okutuukaawo so bannayafuzi we batyo bananga tubalina mu comments ezo katuziwulire tubalabe tusooke tugenza producer kyeteza tukole ku ekyo ekya politics ebyobufuzi abasinga obawulidde buli mu ayogera bya DP badde n'olukungu zibadde ziwera ssaawa 3 n'eddakiika 4 ez'okumakya ennyonyi mulindwa eza Uganda Airlines eziri mu kika kya Bombardier CR09 ne zitonnya ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Ennyonyi zino ne zinnewaaza endala ezitannaba kutuuka ez'ekika kino
zonna za kuva mu ggwanga erya Canada. Bino bizzeewo oluvannyuma lwa Paalamenti okuyisa bajeti ya buwumbi 280 ey'ennyongereza esobozese gavumenti okutuukiriza omulimu gw'okugula ennyonyi zino. Ennyonyi zino olutuuse zitongozeddwa omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ne mukyala we Janet Museveni saako ababaka abalala. Wano omukulembeze w'eggwanga wasinzidde n'asaba amawanga ga East Africa okuva mu kuvuganya wabula bakolere wamu okukola ennyonyi eyawamu eya East African Airways ekigenda okuyamba ate ye minisita w'ebyentambula Ntege Azuba kyakuyamba tuleme kutandika okuleeta national airline ffenna tusapootinge tuleme kutandika kunoonya ate kino ate kiri tusobodde mikono gya gavumenti ate ne tuteekawo n'ebisaawe obwo obunyonyi nga bwe tuguze bukola ku ngendo za munda mu ggwanga nti kuva Ntebe egenda Moloto, kuva Ntebe egenda Kabale, kuva Ntebe egenda Lira oba Gulu Kitigumu. Kati tulina okusooka okufuna ebisaawe by'ennyonyi mu kitundu. Kati bw'oba tolina bisaawe bwe bityo ate ennyonyi zino ezinaabukira munda mu ggwanga zigenda kubuuka nga ziragawa. So twalowoozezza nnyo mu ky'okuleeta ennyonyi batulabe naye nga tetusoose kubuuza zigenda kukolawa kubanga gavumenti etugarantinze ekisaawe kubanga ekisaawe ky'ennyonyi kye kimu ku ebyo ebiyingiza ensimbi mu kampuni y'ennyonyi. Tulina ensi nga Air Gambia ebadde ebbanga ddene nga terina na nnyonyi emu gy'ebuusa naye ng'erina kampuni gye bayita Air Gambia nga yemu ku kampuni ezisingayo okukola amagoba mu nsi yonna. Bano tebakomye ku kwemulugunya ku nsonga ya kisaawe kyokka wabula n'ekika ky'ennyonyi ezaaguliddwa. Bano baziyise takisi abalala nti baasi ezitasobola kutambula lugendo lusukka Kenya. Gavumenti enadda mu bigere bya President Museveni yetusuubiramu ebintu ebingi kulaba ngu ejja kutereeza bino mpulira ngu ennyonyi ze baleese zifaanana nga Pioneer. Abanyannayuganda tubabuulira mukakane temuva mu mbeera. President Museveni alina emyaka gye agenda kugenda ffe tutereeze ekintu. Babadde bagamba nti obunyonyi butono naye bw'oba otandika toyinza nakutandika na nnyonyi nnene kubanga tutandika butandisi. Maintenance yennyini emataringa tuli mu competitive market. Kasobola kukola ngendo nyimpimpi kyemuva mulaba nti katutta obudde buwanvu okuva e Canada otuuka kuno kubanga tekabeera mu bbanga kusukka ssaawa 3 kaba kaweddemu. Kati bwe kabuukira essaawa 3 ng'okatuuza nga kawola olwo olunaku lulamba kyova olaba kibatwalidde ebbanga ddene okuva e Canada otuuka wano buzze bugwa mu kkubo kata tugule na nnyonyi kubutikkako. Tuyinza okuba nga tugudde mu katego ke kamu ssente y'omusolo ogenda okusaasaanyizibwa mu ngeri eyo ekyamuukiriza bannaffe leero abagenze nga baagala okulaba ku nnyonyi bwe yeewuuba ng'eriko bendera ya Uganda bagenze ne balowooza nti ekyo kisinga obukulu ezenga eriko bendera ya Uganda si kisinga obukulu. Ekikulu ekiteekwa okutukyamuukiriza senga kikolebwa ye gavumenti ye neyalema okutulaga nti esobola okuddukanya ebitongole bya gavumenti. Bongerako nti singa gavumenti tefaayo kulwanyisa nguzi ne kampuni eno yakusaanawo ng'eyasooka bwe yali. Ye politics gwenjogerako ndooza katononyi kansooke nkole ku nsimbi tutandikire ku babaka bennyini abalina okubalansinga n'okucekinga baminisita bajja mu lutuula lwa Parliament. Why didn't they question? Lwaki babibuuliza wano ebimu ebisinga okuzaalawo obunyonyi? Yes, okay, this politics perhaps kansooke nkomewo tuvaawo.